ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Nze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye eyakyaddondo ne Buddu tulaba amasasi mu bbanga ne tiyagaasi nti n'okuba osembeeyo mu bibinja ku poliisi y'eggwanga bangi be baasiba obuwagizi bwa Kyaddondo. Omupiira guno guzaayo ennaku bbiri kati security ekiri ku luno tetulina kuba bannabuddu. Ebikolwa eby'effujjo ebiza birabikira ku bisaawe eby'enjawulo tetulina wonna we birina kifo mu mpaka zino, kubanga bitta ekifaananyi eky'empaka ate oluusi ne bitta n'obwagazi bw'omupiira obwaffe abawangaalira mu masaza ag'enjawulo bwe tusanga ng'ebikolwa eby'effujjo bigenda mu maaso mu bisaawe. N'olwekyo kikyamu era tekikkirizibwa omuwagizi yenna okuyingira mu kisaawe. Kikyamu era tekikkirizibwa mu ngeri yonna okutuusa obulabe ku bazannyi, abakuumusi ba ffirimbi oba omuwagizi yenna nga tuli mu mbeera ey'omupiira guno. Buvunaanyizibwa bwa ttiimu etegese omupiira okulaba nga ebyokwerinda biri bulungi ku kisaawe. Abazannyi n'abakulembeze ku mitendera gyonna basuubirwa okuweeyisa mu ngeri etatyoboola kitiibwa kya Buganda na kitiibwa kya mpaka zino. Era ebikolwa ebyo bissa buli omu gy'ali amaanyi g'atadde ku mpaka zino n'okulaba nti zisituka okusiiga ekifaananyi ate n'okukola enkulaakulana eyeetaagisa mu Buganda. Empaka zino zirina amateeka agazifuga era tulina okukuuma ekitiibwa ky'Obwakabaka mu ngeri yonna. Wabeerawo obutakkaanya bwonna ku kisaawe, tulina engeri gyetutyobolamu obutakkaanya obwo mu ngeri etali ya ffujjo era nga tugoberera amateeka agaateekebwawo okulaba nti obutakkaanya bugonjoolwa buli obuba bulabise. N'olwekyo wabeerawo kyonna ekizze kyotasanyukira ku kisaawe, empaka zino zirina engeri gyetutyobolamu obutakkaanya bwonna obubuzze. Kimanyiddwa nti ttiimu evuddeko omupiira okuyiika efiirwa obubonero bwonna mu mupiira ogwo era eweebwa n'ebibonerezo ebirala. N'olwekyo oluvannyuma oluvannyuma lw'okuwuliziganya n'olukiiko oluteesiteesi ku nsonga ez'enjawulo ku mipiira egize gizannyibwa paka leero, njagala okubategeeza bino. Tuzze tugoberera ka tuli mu mipiira 63 nga tugoberera enkola ez'enjawulo ku mipiira era tuzze tukola okulabula okw'enjawulo ku mbeera eyinza okuvaako empaka zino obutatambula bulungi oba obutajjaayo bigendererwa Ssaabasajja Kabaka ensonga lwaki yateekawo emipiira gino. Wiiki ewedde
ku mupiira ogwa Kyaggwe ng'ekyaziza Ssingo mwalimu ebikolwa ebitali birungi, era abawagizi ba Ssingo 5 ku abo abaali bakasuka obucupa eri omuyambi wa D3 bali mu kunoonyerezebwako. Abawagizi 8 ab'Ekyaggwe ku abo ng'abamu ku abo baalumba omwami w'essaza nabo bali mu kunoonyerezebwako. Omuwagizi wa Kyaggwe eyatambula butte ku kisaawe ng'omupiira tegunnatandika, ate ng'ekisaawe kwe tuzanyira kya ssomero, ye alina okubonerezebwa mbagirawo, era akakiiko akwasa amateeka n'empisa kagoberera ensonga eyo. Omupiira ogwa Buddu ne Butambala kwaliko ensonga nnyingi, naye oluvannyuma lw'olukiiko oluteesiteesi n'alipoota ezavaayo ku mupiira ogwo, bino wammanga bye bivudde mu mupiira ogwo. Ekisooka, omwami Simon Dunga omutendesi wa Buddu wakusasulwa engasi olw'enneeyisa etali nnungi, era ayimiriziddwa okumala omupiira gumu. Omwami Kayinda Mustapha omutendesi wa Butambala naye wakutanzibwa engasi olw'enneeyisa etali nnungi, era n'okuyimirizibwa okwetaba mu mpaka zino okutandika na leero ne sizoni endala emu, olw'okulemererwa omulimu gwe ng'omutendesi omukulu n'ajja abazannyi mu kisaawe. Mbategeezezza lunywe kyonna kyonna ekibaawo omupiira gulina okuwangula. Tulina okusigala nkuzannya omupiira, byonna byonna ebirumirirwa tubimalirize mu ngeri ezisoboka. Omwami Hood Mayanja omumyuka w'omutendesi wa Butambala wakusasulwa engasi olw'enneeyisa etali nnungi n'okuyimirizibwa okwetaba mu mpaka zino okutandika na leero ne sizoni endala 2. Omwami Obuya Musa omukwasi wa ggoolo ya Butambala wakusasulwa engasi olw'okuva ku kisaawe yadde nga banne bali basazeewo okusigalako okukuuma ekitiibwa ky'empaka zino. Njagala okusiima tiimu kaputeni wa Butambala ne banne abaasigala ku kisaawe nga bakumaakuma ogezaako okukuuma ekifaananyi ky'omupiira. Abawagizi 3 aba Butambala bali mu kunoonyerezebwako olw'ebikolwa ebitattana ekifaananyi ky'empaka zino. Omupiira gwa Buluuli ne Bulemeezi. Ssentebe wa ttiimu ya Buluuli abawagizi 8 n'omulala omu ayajja ku kisaawe n'akatanda okutataaganya omupiira ogwo, nabo bali mu kunoonyerezebwako. Abawagizi ba Bulemeezi 2 banoonyerezebwako kubanga balabikidde mu butambi nga bakola ebikolwa eby'effujjo. Omupiira gw'amawogola ne Buweekula. Abazannyi 2 mu mawogola
ne bannaabwe babiri mu Buweekula balabikira mu bikolwa ebyokulwanagana. Era bali kunoonyerezebwako, tujja kufuna ripooti amangu ddala kiki kinaava mu mbeera eyo. Abawagizi 12 ab'amawogola nga kubo 7 ku bano balabikidde bulungi mu butambi obw'enjawulo, nga badduka ku kisaawe, bakutta emiggo, bagoba reefu, nabo bali kunoonyerezebwako amangu ddala nga bafuniddwa. Olukiiko lujja kutuwa ekinaaba kiddako. Abawagizi 3 aba Buweekula no bali kunoonyerezebwako. Nga bwe mbategeezezza nti ttiimu ekyazizza yevunaanyizibwa ku butebenkevu n'okukuuma eddembe erya munnaabwe gwe bakyazizza. Mawogola tekkirizibwa kuzannyira ku kisaawe kyayo emipiira 2 egiddako, era erina okussa akatimba ku kisaawe okuddamu okuzannyirako omupiira. Buweekula etanziddwa engassi olw'obutakozesa mulyango mutuufu kuyingira mu kisaawe. Omwami Ssekabuza Felix, omutendesi wa Buweekula, wakusasula engassi olw'enneeyisa wamu n'okuyimirizibwa omupiira gumu oguddako. Tulowooza nti embeera ey'obutakozesa mulyango, abantu nga bakuba bituli okuyingira mu kisaawe, tekkirizibwa kubanga esiiga ekifaananyi ekibi. Omwami Kalebu Sonko, omuwanika wa ttiimu ya Gomba, twamuyita n'atajja. Awumuziddwa obutaddamu kwetaba mu mpaka zino okumala emyaka 2, wamu n'okuweerezebwa mu kakiiko aka FUFA okwongera okunoonyereza ku nsonga y'okugulirira abakuumunsi ba ffirimbi. Alabibwako mu katambi, naye ate bwe twamuyita teyalabika, ate ng'ensonga eno ezeetawaanya empaka zino tulowooza nti bannaffe aba FUFA abalina obukugu obumala mu kunoonyereza bajja kumaliriza ensonga eno, naye ye empaka zino azuumulemu emyaka 2. Ensonga zonna ezikwatagana ku bakuumunsi ba ffirimbi n'enkola gye bakolamu emirimu byabwe ku kisaawe, byonna tubirina bulungi ku butambi, era byaweerezeddwa mu kakiiko akatwala ba DFRI. Tulinze ripooti yaabwe n'okusalawo kwabwe ku nsonga y'abakuumunsi ba ffirimbi. Ekisembayo, ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda ku ssaawa 4 ez'okumakya, ssaawa 4 n'ekitundu ez'okumakya, tugenda kuba n'olukiiko olw'aba team managers bonna bajje tusalire wamu amagezi ku biki ebinaddako. Era ku lunaku lwe lumu
Kamalabyonna ajja kubeera mu lukiiko olwo olw'essaawa 4:30 n'olukiiko olw'essaawa 8:30 olujja okubeeramu abaami b'amasaza n'abamyuka baabwe okulaba nga tuddamu okutereeza ekifaananyi eky'empaka zino kyetufunyeemu okusoomoozebwa mu bukulembeze obw'enjawulo. Njagala okwebaza bannaffe mwenna abanyumirwa empaka zino n'abakoze kyonna kyonna ekisoboka okulaba nti ekifaananyi ky'empaka zino tukikuuma ate n'okugoberera enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka ey'okulaba nti omupiira guno gutunyumira gusigale nga gwa maanyi era tulowooza nti fe abanyumira omupiira tetujja kuganya yenna kutulemesa kunyumira omupiira guno ng'akola ebikolwa ebissa empaka zino n'okutyoboola ekitiibwa kya munne gw'alaba naye omupiira guno. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mikisa gyo